Batwanize baganda baffe bonna abali ku mikutu ne mawanga. Mukama yebazibwe. Amen. Mukama yebazibwe. Amen. Ekitabo ky'engero essuula ya kumi oyinyirwa abiri mu biri. Mukama agenda kuwa omuntu omu omukisa. Ne Mukama ng'akuwa omukisa akugamba beera n'amagezi okukozesa omukisa ogwo. Njogera ku mukisa gw'ebintu ebikalu n'ekigendwa kya Katonda lwaki ayagala tubeere n'ebintu ebikalu. Katonda agenda kuwa omukisa ate ayina n'ensonga lwaki ayagala kuwa omukisa ng'okyali mulamu. Ayagala okukozesa omukisa ogwo gw'ebintu ebikalu mu ango zinnya. Soko ziwandiike. Lwaki Mukama ampa ebintu ebikalu? Ekisooka, agenda kunkema okuyita mu bintu ebyo. Katonda atuwe ebintu ebikalu okukwatiramu emitima gyaffe. Kubanga emitima gyaffe gyekwese mu byo. Bw'aba wakwasa mutima gwo kyakola akusaba kintu kyolina, kubanga amanyi omutima gwo biki byosinga okwagala. Nalundako ku nte n'ezaalira ku nsiko. Ente ezadde bw'oba oyagala ogitambuza olugendo lwonna lw'oyagala, kwata mwana gwayo guteeke ku kibegabega, tambula, ejja kujja eggoberera. Ng'oyagala okulwanagana n'ente, kwatayo omwana oguleke, mujja kulwanagana nayo. Naye bw'oba oyagala ekwanguyire, kwata omwana gw'ezadde guteeke ku kibegabega, tambula, ejja kugoberera. Katonda lwaki atuwa ebintu? Okuyita mu bintu mwakwatira emitima gyaffe. Kubanga bwe twagwa, twagwa lwa bintu, katwe emitima gyaffe gyekwese nnyo mu bintu, y'ensonga bulijjo ajjanga bitusaba mpe ekintu ekyo, kimpe. Tabitusaba kubanga atutulugunya, abitusaba kubanga ayagala kuwasizaamu mitima gyaffe. Agenda tuwa omukisa gw'ebintu, naye ekigendo ekisooka wajja kubeerangawo okugezesebwa kw'ebintu. Nkusabidde ng'otuula ebigezo by'ebintu eri Katonda wo byonna obiyitire mu ddaala erisooka. Ebintu by'ebimu ku bi nkyogere ntya tubikozesa okulaga obugonvu bwaffe eri Katonda bintu. Ate ekyokubiri, ebintu kikozesebwa kinene okutusanyusa mu bulamu, okwetuusaako kye twagala. Kyanneyokusatu, mwe tusasanyiza ebintu, tukozesa ebintu okuweereza eggwanga lyaffe. Eggwanga lyo lino duweereza n'ebintu. Y'ensonga lwakiri tujjako emisolo. Omusolo gavumenti gwesaba oba amawanga ge gusaba kya Bible, abantu okuwa omusolo ku lwa gavumenti mwe baba bali. Kyane yokuna lwaki Mukama atuwa ebintu? Ayagala tubikozese olw'okutuusa obuweereza ku bonna abatwetoolodde. Zekyano zinnya: eri Katonda, eri ffe, eri abantu, eri gavumenti, n'eri abatwetoolodde. Biddiremu neiba lwaki Mukama agendamu omukisa, alina okusaasaanya omukisa ogwo mu biti bimeka? Bina. Ngero essuula ya 12:2 atugambye nti omukisa gwa Mukama munyambeko gukola gutya? Gugaggawaza, so tegugattako buyinike bwonna. Katonda ayagala atuwa omukisa ogutaliimu birumira.
Bwetuddayo mu ngero munaana, awo nno tujja kuddawo. Omukisa gw'ebintu ebikalu oguva eri Katonda guwerekerwa ebintu bino wansi bye njagala owulirize. Ekisooka, Katonda ayagala tubeere n'ebintu naye nga buli kyonna ky'otuuseeko kiyise makubo matuufu ge bayita amatuukirivu, amatuufu oba amatuukirivu. Ng'omukisa gwonna gw'ofunye ogw'ekintu kyonna ekikalu toyina muntu gw'osanga ne weekanga. Buli lw'osinkana omuntu ne weekanga olw'ekintu ekikalu manya ogwo gulimu obuyinike. Wagulya ne gwalimu akagumba gwalakira. Eriyo ebintu bye tulina mu bulamu nga omuntu bw'anaakusanga toyina we weekangira. Ne wabeerawo n'ekintu ky'olina mu bulamu oba okyasekaaseka bw'oti, gwe wakinyakulako mu ngeri y'obubi najja enseko ze ne zibula ng'omanya guno omukisa guno ku muntu oyo tegukulukuta. Mukitegedde abooluganda? Kati ayagala atuwa omukisa gw'ebintu nga guli mu butuufu oba mu butuukirivu. Ekyokubiri, ayagala atuwa omukisa nga guwerekerwa ebibala ebirungi. Kyotugenda okusanga mu ngero munaana, Proverbs chapter 8 munaana 17, ayagala guwerekerwe ebibala ebirungi. Ekyokusatu, ayagala atuwa ebintu tumatire nti ye Katonda omugabi w'omukisa. Ng'okwenyumiriza kwaffe kwonna, abantu gye bagendera mu masabo okufuna omukisa, ffe nga tunyeenya mutwe kubanga omukisa gwaffe guva eri omuyinza w'ebintu byonna. Mukama agenda bawa omukisa buluganda. Weesedde amiina ng'ate yiyo. Amiina oba okoonyeko sitampu nti nga bwe kyogeddwa kimbeereko. Senga ekigambo kyogerwa n'otokikkiriza kisobola okugenda ewa neiba. Ngambye Katonda agenda bawa omukisa mu linnya lya Yesu. Kikubeereko nga bwe okikkiririza. Ebigambo ebyayogerwa ku Samwiri ng'akyali muto yatulanga maaso ga Eri ne babyogera. Ebyanukwa bigamba Katonda teyaganya kigambo na kimu kugwa wansi, byonna byatuukira ku mwana Samwiri. Ku mulembe guno Samwiri takyaliwo, gw'oliwo. Ku mulembe guno Eri takyaliwo. Nze nyimiridde maaso go. Mukama akumpeera omukisa wonna wonoogendanga. Amen. Ha, kitandikire wa? Obwakabaka bwa mirundi ebiri obuli mu nsi y'omwoyo. Bwe bwakabaka obw'omusana n'obwakabaka bw'ekizikiza. Obwakabaka buno bwombi bugaba ebintu. Era ebintu ebiweereddwa ng'obifunidde mu bwakabaka bwa Katonda bulina ebintu ebibuwerekera. Era waliwo n'ennono z'olina okwekuuma okusobola okubeera ng'onoobitambuliramu. Kyokka ne mu bwakabaka bw'ekizikiza nayo bagaba ebintu. Looza mujjukira Sitaani bwe yagamba Yesu, vunna mu nsi nze nkuwe ebintu. Tegeza ne Sitaani agaba ebintu. Era ekibuga kijjudde abantu nga baafuna ebintu naye okuva ewa kawenkene Sitaani. Kyokka era ekibuga kirimu abantu abayina ebintu nga gwava eri Katonda. Ogenda kubeera mu abo abanaalaba omukisa nga guvudde eri Katonda. Amen. Tugende mu ngero nabagambye ani nani? Ok, 8:17. Sokera awo mangu ddala. Ngereso ya 8:17. Njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba. Ok. Obugagga n'ekitiibwa biri nange. Gamba amiina abikkirizaamu ebyo. Bana gye twajja Katonda si mwavu. Buli kyatuwa atoola ku butakoma. Wa, ekyo kiyitirivu. Yatuwa amazzi Lake Victoria teyenyeenyanga namu kubwetu nega bannayuganda bandi bubi. Tunywa ku butakoma. Ng'amazzi bwe tunywa ku butakoma, empewo tussa ku butakoma, ettaka tulima ku butakoma, n'obugagga tudiringana butakoma. Amen. Kati njagala ogaziye endowoozayo. Ogambe njagaggawala nga soononese, njagaggawala mu linnya lya Mukama ate obugagga tebugenda kunzigya Katonda. Amen. Kati olina okwekuuma ennono zino nga bukyali. Bw'oneekuuma bino bye tugenda okwogera, obugagga bugenda kujja naye nga tebulina makulu gy'oli. Kyeŋŋamba nga tebukyanyeenya nkolaganaayo na Katonda. Gamba amiina mpulire. Amen.
abafuna obugagga okuva mu bwakabaka bw'ekizikiza abagenyi baabwe ababakyalira giba mizimu. Tuliddeyoko ku bagagga abatta abantu balyoke bafuna obugagga nga bamaze okubatta be okuvaawo obugagga bulina naye ekiro teyeebaka. Omuntu oyo gwe yatta ajja n'amukabira naagugumuka ekiro kyonna kyama kye yafuna obugagga naye yamala kutta buntu. Tegeeza ekiro abagenyi be abamukyalira giba mizimu. Tulabyeko n'abantu abagaggawala ng'abo betwaddira mu bigere nga wakati mu bugagga bamalayika be bakyala, ekyo ekijja okubeera omugabo. Amen. Ogenda gaggawala naye ng'ensi y'omwoyo tetalaze bamalayika be bakyala, kikubeereko mu linnya lya Mukama. Agambye atya? Olunyoluzeeko agambye atya? Tubadde tukyali mu ngero mmeka? 8:18. Kumi na munana nagamba ati obugagga n'ekitiibwa biri nange. Lwaki togambirawo nti amiina? Weewaawo obugagga obw'enkalakkalira n'obutuukirivu. Weewaawo. Ebibala byange bisinga zaabu obulungi. Weewaawo. Weewaawo zaabu ennungi. Mm-hmm. N'amagoba gange gakira ffeeza ennundi. Akaddako ndyoke. Akaddako kakulu nnyo. Tambulya mu kkubo ery'obutuukirivu. Aha. Wakati mu mpenda ez'okusala emisango. Ndyoke. Ndyoke mpa abo abanjagala okusikira ebintu. Ah. Era njijuze amawanika gaabwe. Katonda ayagala ajjuze amawanika gaffe abooluganda. Eri abagamba nti omala kubeera mwavu n'olyoka obeera ow'omwoyo, nedda si kya Bayibuli nnyo, ey'omboozi ya birowoozo byo. Naye tulina ebyandikwa bingi nga bisuubiza Katonda ayinza nnyo tuwa omukisa mu nsonda zonna ez'obulamu. Matayo 6 Bayibuli esuubiza olunyi lwa 19 paka ku lwabirimu olumu mbu ebyobugagga by'omuntu we bibeera n'omutima gwe we gubeera. Ffenna twatula eki? Ebyobugagga by'omuntu we bibeera n'omutima gwe we gubeera. Jukira Katonda wasa mitima. Munyambe kawasa mitima. Bw'anaabeera wakuwasa mutima gwo gumunywegere ng'omwana bw'ayonka ebbeere. Bw'anaabeera wakuwasa mutima gwo ng'omugole omusajja bwe beesinkana ku kiro kyabwe ekisooka nga buli omu yeetaaga nnyo munne. Katonda bw'anaabeera wakuwasa mutima gwange ayina okulumbagana ebintu byange kubanga mu bintu byange omutima gye gwekwese. Era bw'opapalira ku bintu ng'amanya. Buli lw'obeera nga Katonda omuwa ebigambo bingi ye Matayo 15:8 abantu bano bansamu ekitiibwa kya ku mimwa gyabwe gyokka. Tyotyo eno Mukama bansamu ekitiibwa kya ku mimwa gyabwe gyokka, omutima gwabwe gundi wala, bansinziriza bwereere. Eriyo okusinza nga kwa bwereere kubanga abantu bajja ne bavaayo n'ebigambo ebingi, Mukama nkwagala nkufiirako gwe wange. Agamba oke ndiwo, ebyange byonna mbikuwadde. Ng'abakyala bwe bamanyi okulayirira abaami ku bituuti, n'abaami bwe batyo nkulayirira nkuwa ebyange byonna. Era ntera okutunuulira abagole wano ku kituuti, mbawaayo ebwabyo bonna, mpaayo ebyange byonna, ebyokunsi byonna gy'oli abirina, mpaayo ebyange byonna nkuwa, omubiri gwange ngukuwa. Waayita emyaka 3 ng'ate omusango gwazze dda mu kkooti enkulu. Oyo takyayagala mukwateko wangi ne bwe nsembeza omukono agugoba eri n'omujjukiza ku kituuti. Wayogera biki? Abamu baatugamba ku kituuti n'addamu oli byaŋŋamba tebyava wansi wa mutima gwange. Kati Matayo 15:8 bw'abanga agamba nti eriyo okusinza okw'ebigambo, Katonda atubanja okumussaamu ekitiibwa n'ebintu.
atene byatwagaza yabitugamba dda sigwe byoyiza byoyiya birungi ne Katonda ayina ebintu byeyagambe dda nti ekyo kyange era kwejja okutandikira mukyali nange fenna twatulenti ebintu kikozesebwa kinene okuzimba abantu bakwatagane era ebintu kikozesebwa kinene okwawula abantu mwemwe n'abatuddeyo nomuyina abantu bemwayawukana nabo naye ddayo ekonoonyereze ojja kwekanga nga waaliwo ensonga y'ebintu era wabimukwatira n'obimuwa n'abikwata bubi ne mwawukana yali mukwano gwo nnyo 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 n'omwesigwa n'omukwatira ebintu n'obimuteresa n'abikwata bubi ne mwawukana ebintu kikozesebwa kyamaanyi so nga ate Luka 16 olunyi lwa 9 okukka wansi batulagira mutwekwanira emikwano nga tuyita mu bintu fenna twatulenti ebintu mbasabidde okuva kati tojja kweyonoona na bintu naye ojja kukozesa ebintu okunyweza enkolaganayo n'abantu amen tweyongereyo weewaawo mitima gyaffe gyekwesewa mu bintu ddoboozi ddene gyekwesewa mu bintu kyawandiikibwa ki ekitulaga nti emitima gyekwese ye Matayo 6 okuva ku 19 tuukawo mangu ddala mala okulambula ku baana abali mu kunsabira aha wagamba watya temweterekeranga bintu ku nsi kwebyononekera n'ennyenje n'obutalage aha n'ababbi kwe basimira ne babba naye mweterekerenga ebintu mu ggulu gye bitayononekera n'ennyenje newankubadde obutalage so n'ababbi gye batasimira so gye batabbira akalala kubanga ebintu byo webibeera akobedda kenjagalawo ebiki ebintu byo webibeera kati gwe gamba ebintu byange ebiki ebintu byange webibeera kyekirala ekibeerawo n'omutima gwo gye gubeera Katonda bw'agamba mpa omutima agenda kukwata kuki bintu munyambe kagenda kwataku ku bintu tugenda kulaba ekyawandikibwa ng'omuntu uli lwayita ekigezo ky'ekintu n'akiwaayo mbw aba waddeyo n'omutima gwe omutima gwe gugendera mu kintu ekyo ekyokubiri mbw wabeerawo essanyu erijja lyo nga si lyakusaba lyo si lyakusiiba lyo si lyakumanya nnyo byandiikibwa naye lwakuba nti Katonda yawangudde yawasizza omutima gwe mukama yaddakikomyawo gye ndi ndowooza olunaku olumu ndisetingayo nga ku mulundi gunonze ebbawa bujulizi bwokka Katonda lwe yasooka okumpangula ku lw'ente bbiri eziri olubuto nga zibuzaayo emyezi ena zizaale kyekyobugagga kye nali nina mu nyumba nayinamu omufaliso gwa yinki 6 nga tusula wansi eŋŋamba nsooka kugula nte ndyoke ngula ebintu ebirala mba mmaze okusimba amakanda nfunye ente neeyagala nzisabirira zibeere enkagwe ziba zizaala zizaala enkazi ekisibo kitere kiweere mangu nga nze mbalidde awo mugenzi gy'okugaggawalira mu nte Katonda zombi nazisongako ziweeyo nalaba Katonda nga nziba nalabira ddala nga Katonda atutte ebyange tasaaga nakaaba ne nkaaba eggulu ne lyesiba mu bulumi obungi empanika omukono n'empaayo entemu olw'olumu okugaba okw'olwatu kuno kwetaagisa abamu baatugamba bw'oba ogaba omukono gwo tegumanya naye bangi be tusomako mu Bayibo nga n'olwayo tubasomako nti baawaayo kati ekitegeeza tekwali kwa mpola mpola okwo be mmala okugaba ente esooka emirembe ne giyimbula ekyaddako waayita ennaku 3 n'empaayo ey'okubiri ekiro ekyo eggulu nga mujulizi mba nsaba nafuluma wabweru ndi mu kusinzaako ekiro kyakka ne kitula ku bigabega byange omukwano okumanya okubikkulirwa emboozi makati gange n'eggulu nga mpulira omuntu anyumiza ebintu by'obwakatonda si lwakusiiba kuwanvu bangi kumwe mukaddiyidde mu kufusiiba naye muli bakodo
okusiba tekugula obwengula sina we nali nkisomyeko tereza enkolagana yo mu bintu eri Katonda otereza enkolagana yo n'ebintu n'abantu otereza enkolagana yo n'ebintu okuyita mugu okwesanyusa n'abakulinaanya olimbuulira okuva lwe nayita ekigezo ky'ente bbiri omulundi gumu ente tezikyayina makulu tezikyayina makulu nnaku ezo nagenda luddawa ne bampa ente enzungu envubuka banteega ngenze kukyala ngenze kubuweereza oli yanzirusa mu kiraalo tusookere mu kiraalo londamu gy'oyagala maama nyama ebyo mukama agenda bibakolera babatwala embiraalo namu amen naye nga ate ente yali nsonga nkulu nnyo erisenfuma leero tekyayina makulu banaye mbasabidde mukama abagondeza obulamu kano kalango kyukira neiba mumbulize neiba kikyosinga okwagala mu bulamu abamu yatula sente yatula kiki ekyo kati ekyosinga okwagala ekyo Katonda kyayagala atugabe kigabe kife mugwe oluvannyuma lyokka kikkirize kitulukuke mujyebaleko munzire mujyebaleko fena twatule nti ebintu nakimanya ti feezi yange esoose ey'obulamu eweddeko feezi eyo kumpi ebadde ya myaka 33 eneyokubiri simanyi oba yemeka oba yaataano oba asatu oba kumi oba ebiri oba wiiki memugira mukyasaba mu feezi yange eyokubiri kama yaŋŋamba egenda kubeera nga yeddabulinze obugabirizi bugenda kuba bwa kika kya waggulu nnyo amen kambyogere mugenda birabako n'amaaso mulibeera bajulizi nze ndi nabbi atakankana wadde akufuuwa amalusu saagala kukanga nti Katonda mungi nnyo ku nze katubyogere binaatuukira oligamba yabyogera mu feezi yange eyokubiri mbadde nkiwulira munda yange ŋŋenda kugabirira ŋŋenda kumatiza mu bulamu bwo bwonna naye teweekwata ku bintu bigenda kujja nga bingi era mwe yakitekera ku mutima gwange okusiga pajero ng'olwo olugendo lwaffe olupya lw'ettaka lye twali twetaaga mujjukire twatandika olugendo lw'okusonda ku ttaka tuba twakamala okuta pajero nebaza mukama yampa omukyala atankayanya ku bintu tuba twakamala okufumya pajero babeerawo omuntu yatuleetedde Range Rover yiyawawabweru ebyo binyuma ebyo tebiriimu kupanga tebiriimu kulimba tebiriimu kucyaŋŋanya njiri ebintu byebyo tebigenda kutuuka ku bulamu bwammwe abooluganda amen olwabadde ogikwatako nengivugamu katono ekimyanso nekimpitamu giteeke mangu ddala mu buweereza netugiwaayo ku sipiidi era oba osobola ogigula gigule sente zigende mu buweereza ensigo ezo zetusiga ezo zirina kinene kye zikola mu kwerula obwengula ebintu okweyongera osanyukiranga nnyo nga abantu basiga n'okuba mu ngalo naye weenyigiranga naawe mu by'osobola okusiga kubanga okwerulwa kw'abo abasize tekuba kwa mwenna kwabo bokka singa otuuka awantu balimye kasooli n'obagamba mwebale n'obakubira mu ngalo weebale kulima kasooli naye nga gwe tolimye mbulira essaawa bwetuuka ey'okukungula olw'okuba bakuba mu ngalo nga balima olikkirizibwa ogenda onuuleyo 34 kolo bajja kukwatanga mubbi akaseera ketulimu bwe tuba twagala obugabirizi obwo obwa Katonda kozesa ebintu by'olina oyerule obwengula gamba ayi mukama mufeeze neddako
Sagala kwe kwata kubintu. Sagala kwe kwata kubintu. Mulinyi lya Yesu. Mulinyi lya Yesu. Gamba amina. Amen. Tugenze mukyo mirembe ekyo kubiri. Ekisoka abiri mwenda. First Chronicles chapter 29 verse 3. Katonda bw'omuteeka ku mutima gwo n'oguteeka kwani ku Katonda tosobola kufunya ngalozo tosobola omutima n'ebintu bitambulira wamu omutima n'ebintu bitambula byombi ekyo mirembe ekisooka esula ya 2 mu 9 olunyiriri kozi tuvudde Matayo ng'omutima gwe kweseruddawa mu bintu mujja kwongeza amalobozi ng'omutima gwe kweseruddawa mu bintu gwayagale ennyo kuwa nkusaba ng'endowooza yo bampe nkuwa magezi ojja kusigala ng'oli ku levo ya kuweebwa tolimatira mu bulamu abantu abamatizibwa mu bulamu beba batuuka ku ddala nga beba fulumya okuwa abalala mujyebaleko bino mbyogera bya muntu ogu oyo ayina endowooza ya mpe n'ogende w'omuntu ng'otunya kiki omufunamu nkubuulira mazima sale ddiiro odde sayidi eno otandike kubeera ng'oyaayana kubeera nga bafuna mu ggwe bw'oggulawo eyo endowooza ogwalibadde omukisa gwabo bonna abatalina kyakulya Katonda agenda guteeka ku ggwe guyite mu ggwe nga gutuuka ku bo. Amen. Bwamina bugenda bweyongerako netizoke senga Katonda angolokosiza abasajja n'abakazi abagenda okukwata ebintu batandika obbira bange ekikozesebwa ekinene gwagamba tomanyi buweereza abo bubuno mbukulagirira tandika okukozesa ebintu toyina bw'oŋŋamba ntomanyi buweereza abo gamba olwatuuka abooluganda ng'okola otya ng'otulabira nga mukama gy'asinkana Musa gamba nyumye muzeeyi anti mwasalawo kunze yusanza atalina nanvi mu mutwe Katonda agamba Musa genda e Misiri genda onzigireyo abantu bange ye kuva 8 kuva ku 24 Musa agamba Falawo leka twala abantu ba Mukama atugambye tugende tuweeyo saddaaka eyo mu ddungu kuva dda Katonda atambulira ku biweebwayo kwapimira emitima gy'abantu Falawo n'abagamba mugende naye temugenda wala eryo ddoboozi lya Sitaani okukola ebintu bya Katonda nga tobigenda nnyo walako saba naye si nnyo gaba naye togabira ddala gonda naye gondako bitundu bw'osiiba naye kisazeemu kwegamba deva ayagala nnyo okola ebya Katonda nga tobimalaayo ate okugonda okw'ekitundu bujeemu mujyebaleka abo mikwano kale muzeeyi Musa n'amugamba oba ng'otugamba kuweerayo wano saddaaka ekyo kiba kya muzizo tuleke tubeere baddembe tugende wala mugamba kale mugende naye abaana mubaleke n'amugamba atawo we mudde siina bwe ntwala bantu bakulu ng'ate abaana baabwe mbalesa waakiri katugira tukyabeerako wano Katonda akukkatira ebibonoobono paka lw'onootuta mukama n'ayongeza pressure y'amaanyi ennyo ku Falawo yatuuka ekiseera naga n'abaana mbatadde mugende mu abakulu anti baakutuma bantu mugende n'abaana abato mbatadde naye ebisibo owulya Sitaani bw'asiba ebintu gwe n'akutoolokoka ennyo ebyenfunazo bisigaleyo Musa n'amanya bwe ntwala abaavu bakuba n'amayinja okumanya abantu bazibu ku bintu baakabira wujju n'ensujju ne wootameroni mu ddungu wujju nzijukidde wujju wootameroni nsujju kati Musa yamanyirawo bano kemba twala abo omuntu ku bintu n'agamba Falawo siva wano
paka abo nga balina ebintu byabwe. Ketutuuka mu ddungu abo nga natwala batwale mbapakusizza, muveeyo kubanga Farao atadde, mudduke mwe n'abaana baffe Mukama n'agabirira. Tetuleka wano byetumanyi nga byaffe. Farao Musa n'amugamba bwati, Musa n'agamba Farao, okumanya tuli bakalya kalativu ku bintu, tetuleka kisibo. Ate uliza Farao ddamu n'amagezi, nebe kanabeera kagatto oba kaliba kante nga kaffe tetukalekawa. Musa tulekeeko naawe, baakutuma bantu, bwe baali bakutuma abantu ebintu tebyalimu. Musa akwanukula, manya abantu abatalina bintu beeyisa batya batabuka. Siva wano mpaka oyo Farao ng'atuwadde ebisibo ekirala, nebe kanabeera kagatto. Edda twalwalanga ssenyiga, simanyi oba bituufu, ne baddira buno obugatto bw'ente, mubumanyi nga baayokeza amagulu g'ente, munzire munammwe, ne bakakuwa nga bakanyokezaako n'oteeka mu nnyindo n'onuukiza. Katebereza Musa, ogubina gwa miliyoni mukaaga bagutadde gugende. Musa agamba obugatto bw'ente tetubuleka. Mbadde ngamba waligambye abantu mudduke, mudduke omusajja atutadde emyaka bina kwe kununulibwa kwammwe. Musa agamba temuva wano, tweyongere okubeera ekizibu eri abantu bano n'obugatto bw'ente babutuwe. Ulira leve eyo iyo kayanira obugatto obwaki, munyambeko obwaki, nga Musa alina ensonga bw'eti. Bwe tuva mu maaso ga Farao nga tatuwadde bugatto bwante oba maliba gante, bwe tunaatuuka eyo mu ddunga tetukyasobola kudda mabega, Katonda n'atusaba obugatto bw'ente. Nga Musa akimanyi Katonda asaba ebintu, bwe tubeera bagenda tugende n'ebyaffe byonna, buli kyatusongerako kyetukwata ne tumuwa, tugezesa obugonvu waffe okuyita mu bintu. Nsabye Katonda ebintu byo byonna ebikyali mu nkambi y'omulabe bitolosebweyo, otambule nabyo. Otuke ku ddala ng'ogamba Mukama, nzuuno n'ebyange kiki ky'oyagala, kiki ky'oyagala nkuweereze nakyo, songa ku kintu kyonna kyenkuwa, kyosongako kyenkuwa. Njagala kulaga kwagala kwange gy'oli nti nkwagala n'ebyange byonna. Abantu balina okwagala n'ebigambo. Mukama taata nkwagala nkufiirako, ayi kabaka likabi omusaayi ndi musitabusinze, ayi Mukama taata ebyange byonna bye bibyo, era gwe yakola eggulu n'ensi wakubadde watwerabira dda, naye gwe Mukama obeerewo naffe, tubeera wano tubonabona totufaako. Mbuliza kulinaanya oli kulevo Katonda asonge ku bintu byo. Kyukira n'omulala asonge oba alindeko. Ntidde Katonda nali mmanyi nti ambonyaabonya nga nsaba ebyange, ne kati ntuse ku ddaliga nti guno nga mukisa munene Katonda okusonga ku bintu byo. Kiringa pulezidenti w'eggwanga bw'anaakuyita nakuga oyina emitwalo emeka, enjagala tugatte business, ejangu nsinkana, yangwako kusawa ttaano, bwakugamba ttaano tuka mukaaga oba kunyaba oba watuuse dda, sente zonna z'olina zireete, ngenda kuzikubisaamu. Museveni ng'akusabye sente oyinza ozikweka, nyamba akozikweka, n'agamba ebibeera wa musana sente zonna z'olina zireete tupulaninge, nosula miliyoni zo ttaano muzeeyi viizo njagala tugatte business, oyagala tukole ki? Oba otegedde ani adiringa nawe mu ssente, weefukumula kubanga omanyi gw'ofunamu. Naye ate gwe tudiringa naye tali ku levu ya mukulembeze waffe, ali ku levu ya muyinza wa bintu byo byonna. Munzikirizo bagamba nti Katonda agenda tugabirira ku levu ya ekika ekya waggulu.
Bobo chikiriza mugamba nti kimbereke ekyo. Kimbereke ekyo. Nabagambyani? Ekyo mirembe ekyo. Ekisoka. Abiri mwenda satwe gambye etya. Era nate kubanga ntadde okwagala kwange ku nyumba ya Katonda wange. Mpayo. Kubanga nina obugagga bwange ku bwange obwa zaabu ne feza. Mbuwe nyumba ya Katonda wange. Gena maso. Okusukkiriza byonna byentegekedde ennyumba entukuvu. Talanta za zaabu 13, zaabu ya ofiri, ne talanta eza feza eyalongosebwa 7, okujibisa ku bisenge by'ennyumba nayo. Gena maso. Luwalabula tofaayo. Zaabu ya bintu ebya zaabu ne feza ya bintu ebya feza n'olw'emirimu egy'engeri zonna egirikolebwa n'emikono gy'abafundi, kale ani awaayo ku bubwe okwowenga leero eri Mukama? Owaayo ku bubwe okola kutya? Okwewonga, twewongeramu bintu. Yakireeta ku mutima gwange ebintu nkuwa ebintu wa ta ebintu ndyoke nkuwe ekyo nga kinyuma bw'obita ate lwabikuwa byekwateko bijja kutta enkolaganayo naye. Tulina ebyandiko bingi, kasome ebyandiko nga bibiri tumalirize. Obuweereza buno obw'ebintu tugenze mu Bakolinso ekyokubiri 9:6. Obuweereza buno obw'ebintu ekisooka bugatta gwe na Katonda. Bugataani? Gwe na Katonda. Weewongera mu bwo, mu byo. Bakolinso ekyokubiri 9:6, wano ze zimu ku nnyiriri enkulu ezijja okwetaaga okuddinganibwa emirundi n'emirundi. Buli lwe tweggalawo eri ebintu okubita nga tubita okubiza eri Katonda, tubita obituusa ku bantu awamu n'okubizaayo mu gavumenti. Yesu yagamba Matayo 2:17, Kayisaali ebya Kayisaali mubiwe, mujja kunziramu ebya Kayisaali mubiwe, Kayisaali n'ebya Katonda mubiwe Katonda. Ye Matayo 2:17 ne Mako 12:17. Kayisaali mumuwe ebibye, kitegeeza gavumenti. Gavumenti eyina omugabo mu mirimu gy'okola. Gwe musolo gwe batusaba, tonakuwala kusasula musolo, sasula omusolo. Kyokka ne Katonda ku mulimu gwo ayinamu omugabo. Bwabanga yakuwa amagezi, obukuumi, amaanyi, obulamu, omukisa n'okuleeta abantu, kola bizinensi ng'okimanyi mu bizinensi gye nkola ninambe enkolagana nabo abayinamu omugabo nze muwanika. Asooka ayina omugabo mu bizinensi yo ye Katonda. Mugabo ki ogwa Katonda oguli mu bizinensi yo? Biwandiike. Ekisooka, Katonda ayagala ekibereberye kibeere kikye. Bino byenjogera bigenda kutaasa okuwanira bizinensi yo eremenga kukabya maziga. Bangi kumwe mukozesa amaanyi mangi mufuna kitono, n'abalala mulinga abafuna naye ate mwoyo mufa. Bizinensi osobola okutta omwoyo gwo, osobola okubeera ng'ofuna naye ng'obuzibu tomatira, tolina ssanyu mbyokola, kubanga bizinensi tewagiteekamu nnono. Mu bizinensi yo paati ya Katonda esooka muwe ekibereberye. Kuva 13 onyolusooka Katonda agambye buli kibereberye kyange. Ffenna twatuli buli kibereberye kyange. Doboozi ddene, buli kibereberye kya Mukama. Doboozi erisingakaawo, buli kibereberye kya Mukama. Bw'oba toyagala kuwungira masabo ng'oyagala kuuma nnono za Katonda mu bizinensi yo, fulumya ekibereberye. Kibereberye Katonda akibanja, kimulangirira. Ulirayo kano okumanya ekibereberye ensonga nkulu. Kristo ye mbereberye wa Katonda, gamba nti amen. Amen. Era ye mbereberye w'ebitonde byonna, ng'era ogamba nti
Amen. Ate nabera mubereberye mu lubuto lwa Mariamu era amina. Amen. Nabera mubereberye mbafu. Ate yazukira kunaku lwa lubereberye. Ngero lengera agenda awamba buli awali ekifo kyekibereberye ekyo atwalawo. Aliokabera omubereberye mu bibereberye byonna. Fulumia ekibereberye. Bobono okuma, bobono ogema, bobono okuma omukisa gw'ebintu nga tegukwokezza. Fulumia ekibereberye. Njabawo amasimu ga Kain ne Abel. Sawa ya kuwayo. Kain n'amala gatola tola nti sawa ya kuwayo. Mukama bibi. Ngaba kazi n'abasajja abamu abali wano bibadde bakole sawa y'okuwayo nga bagizanyisa. Bwe bajja mu kyaki bazibaliraawo. Ate engalo zaabwe zimanyi ne ssente. Eriya balina busensaz mu ngalo. Ate kabutesi bwati mukono mu nsawo n'akanula amaaso n'amanya akonkuteketa anaako akotebaka waayo. Nayongera n'abala akamutwalo. Natambuza omukono n'agamba egyo ebiri. Natambuza omukono n'amanya olwo lukumi. Naalusowolayo. Ninga busensa buli muno mu ngalo. Tonyuma kusalirawo wano ng'oleeta mu nyumba ya Mukama. Va waka. Kaini yabipangirawo. Kampeyo bagambye kuwaayo. Kwata. Katonda talina kyeyeetaaga. Ani yagamba? Talina kyeyeetaaga, omutima gwe tagwetaaga. Abeli nenja kuwa essimu ye. Yalumba buli awali ente embereberye n'agiggyayo. Embuzi embereberye n'agiggyayo. Endiga embereberye n'ajjukira neno yali embereberye. N'akuŋŋaanya ebibereberye bye yagoba bw'ati. N'agamba nze bwe bituuka kuwaayo nsookera ku ebyo. Mufulumye ebibereberye mu mayumba gammwe. Bwe kitaba ekyo nja kuwa n'essimu ya Falaawo. Zonna nzirina abooluganda. Falaawo genda omubuuze Mukama kye yamukola. Mukubira essimu ajja kugamba Katonda akuba. Okumala emyaka twamumma ebibereberye lwe yakko kuba yalumba buli awali ekibereberye yakuba. Bw'otoobiweeyo bijja kukubisa emirimu gyo. Bw'otoobiweeyo ojja tuka ekiseera okaabe. Ne Falaawo yakaaba kubanga yali teyabiwaayo. Nze naawe leka tukwate ennono eyo tugiteeke mu nkola ku lw'okukuuma obugagga Mukama bw'atuwa. Amen. Obugalo bundaze nga mujja kikola. Ekyokubiri ky'oba oteekateeka okujja mu bulamu bwo ekimu eky'ekkumi. Katonda tatusaba bintu binene bye yayogera byasookerako. Gy'ekimu eky'ekkumi kikulye nga kansa bw'anaali omuntu. Ekimu eky'ekkumi kikulye mu businesses zo. Beera totuka kudale gamba ficha fabola na kubibala gwetagana bikujjako. Bobanga tukyasobola bibala. Wetagana bikujjako, wetaga bakuzeeyo okwo oddemu otegeere. Katonda akisobola nnyo najja omuntu ku kintu n'asooka mu ssawansi addemu akola atya? Tuka kudale ligamba mbala ekimu eky'ekkumi kya Mukama. Kati okijja kuyamba kuva asatu munya okuva ku lw'ekkumi n'omwenda. Tibonojjanga mu nyumba ya Mukama oleme kubeera nga toyina kintu. Temujjanga mu nyumba ya Mukama ngalonsa. Kabone nti okusinza kwe bye nabagamba bibereberye bimu bya kumi kwebaza nsigo kiweebwayo kyabuwa. Toyina w'otuukira kudala n'ogamba nze sirina. Buli lw'olangirira ekyo oba owanula kikolimo okutuula ku bulamu bwo. Tolina tonyumiza tolina bw'ogamba sirina. Obwo bukodo bwakulyanga kansa. Ate nga bw'osigala mu bulamu bwe butyo ababiwayo jabbala banga bava mu kitiibwa badda mu kitiibwa bava mu bujulizi badda mu bujulizi mu kifo ky'okusanyukira awamu nabo ennaku ekulume. Mbaagaliza mikwano tukozese ennono zino. Genda otunye abantu abagabi, otunye abantu abawi b'ebiweebwayo n'ebibereberye lubeerera bava mu kitiibwa nga badda mu kitiibwa. Otunye n'abatagaba bulamu bwa kupanga bulamu bwa kuyiika. Mbasabidde abooluganda Mukama agenda tuwa ebintu ayagala tubikozese. Amen.
kyenkwagaliza mu nnya lya Mukama waffe Yesu. Basome ekyandikwa kino tumalirize tusabe. Ebyandikwa byali badde bingi naye kikulu si kwe kumalayo ebyandikwa, ekikulu kwe kubiteeka mu nkola. Agambye atya ekyokubiri mwenda mukaaga. Naye kye njogedde kino nti wagambye eki? Asiga entono alikola atya? Alikungula ntono atakalala. Era asiga nnyingi alikola atya? Alikungula nnyingi atakaddako. Buli muntu akolenga bw'amaliridde mu mutima gwe. Buliani? Buli muntu nyambako. Buliani? Buli muntu. Kino kyaffena nedda Yesu muno buweereza bwa buli muntu akaddako. Yangu akaddako kakulu nnyo. Buli muntu akolenga bw'amaliridde mu mutima gwe. Aha. Sirwa nnaku ne wankubadde olw'okuwalirizibwa. Aha. Kubanga Katonda ayagala oyo agabana essanyu akalala. Era Katonda ayinza nnyo okwaza. Ekyo si ffenna kye twagala? Ekyo si kyoyagala Katonda akwaze? Wow. Akwanjaze ku saidi eno ne ku saidi eri. Basajja mmwe ne bakazi mmwe mugenda kugayirizira mu kibuga kino ne mu byalo. Amen. Ngambye Katonda ajja kuwa omukisa mu kibuga ne mu kyalo. Amen. Naye okusinga ate ogenda kugaziwa nnyo mu by'omwoyo. Amen. Kubanga eby'omubiri byebyerula eby'omwoyo. Ngambako nti amina mpulire. Amen. Na kaddako kawooma. Ekisa kyonna gye muli mwenga mulina ebibamala byonna wangi maama ennaku zonna lindako bantu mwe kisoboka. Buli omu otegereze Bible yo uliye kyegamba mbu olina okukula otuke ku levo mu by'omwoyo ng'olina ebikumala nga towunga tolimbibwa tolimbibwa bannabbi tolimbibwa birooto tolimbibwa gundi yagambye ng'oli ku levo emanyi okusobola okuyimirawo ku lwa Kristo. Kyokka mbulamu obw'omubiri ng'olina ebikumala byonna. Kyukira neighbor mugambe neighbor okusinza ku bw'ofaanana bw'olya ne bw'oyambala ne bw'osula by'olina bikumala oba nedda? Kati wano olunyiri tugambye tubeere n'ebitumala byo byonna mu ngeri ennaku zonna mu nnaku zonna akalala mu bigambo byonna ate akalala mulyoke musukkirirenga. Naawe kisoboka n'obeera ng'olina n'otuuka n'okugenda ku ddaala nga tikati by'olina bitandise okusukka ne ku ndyayo. Abamu ku mmwe embuto zammwe nnene okusinga bwe mufuna. Enfuna ntono bw'etyo, olubuto lunene bwe luti. Ofuna katono tekajjuza na lubuto lwo. Katonda agamba njagala gazi ya nfunayo olubuto lwe mba nkendeeza. Mmwe mwena abalina emboozi nkola ssente siziraba, sooka omanye bumanya ensaasaanya y'ennene, enyingiza y'entono. Si lwakuba eriyo ekikulondoola, kirabika eriyo dayimoni eziba ssente zaawe teziriiyo. Just emikutu mwofulumiza gy'emingi. Katonda agambye ngenda gaziya ensalo zo, otandika okubeera n'ebisukkuluma ku by'obadde ofuna. Laba b'olemeddwa okuteeka mina weyino genda. Amen. Kisoboka ow'oluganda, tobeera ng'omugagga gwe mmanyi wano mu Kampala. Mugagga ayina oba takisi mukaago oba munaana, amayumba mayitirivu, amataka mayitirivu mu kyalo ne mu kibuga, naye nga yatowa oda tulya kawunga na bijanjaalo ate biva ku dduuka. Abaana bonna bamanyi akawunga bwe bakajja. Tata kenyini bwaba ku mulimu alya chapati na mazzi. Yagamba owedduuka omwana n'amala asaba wano sumbusa, mugamba ajisasule sagala kwono na sente. Muwe bijanjaalo kawunga era nga ku dduuka edduuka limu webajja akawunga n'ebijanjaalo aga Katonda muggulu. Ogwo omululu ogwo okubeera ng'olina ebintu naye nga n'abaaka badooba, teri ali anakkuta kiddira eri gwe togenda kubeera bw'otyo. Amen. Gamba olwatuuka mukyala we n'afa, waali olutalo sematalo.
okudira omulambo ogugulira kesi ku bugagga bebalina. Mufune omukeeka, mufune omukeeka muguleeteremu, mufune omufaliso kwe yabadde muzingire muli. Ono ayogera bino mugagga, kati bugasa ki? Olya chapati bwoba oziryanga zoyagala tizoke, ate abawaka nabo baagala chapati. Wulira ekiragiro ekyo, emmere ku dduuka, mmere kikawunga, gwe wedduuka gwe omulonda kasaba wano sumbusa bw'atagisasula gwe gyogisasula gwe nga yatoowa odi nkambwe. Abaana baatugamba tetulya nyama wano, ye taata alya alya chapati ng'abeera n'entumu ya sente mu nnyumba, mukambwe alinga nnumba, talina mirembe. Abuyogera abwatuka. Obugagga obutalimu mirembe buddira eri. Ogenda kubeera n'emirembe gya Katonda mu bulamu bwo. Amen. Gamba kimbereko ekyo mu linnya lya Mukama. Kimbereko ekyo mu linnya lya Mukama. Wulira akanyiri akaddako. Bannaye Mukama agenda obbawa omukisa bantu mmwe. Katonda ng'akuwa omukisa abakozi bongeza emisala. Gamba amen. Amen. Buli mukozi lwabeera nawe naaweza omwaka kibagambe, bw'oweza omwaka nkwongeza omusaala. Sifunyeyo na amina, simanyi mbatulugunya. Mukazi yeetaaga kufuna sente nyingi, nawe weetaaga bazikusaleko. Kikubeere mbwongo ng'oyagaliza abantu okulaba nga bakulaakulanira wamu naawe. Okiteekawo nga system. Omuntu kasita mbeera naye omwaka, omwaka oguddako nyongeza ku musaala gwe. Si lwakuba kikusabye, tamala kutaka dingidi. Abamukumu mwagala bamale bazini amazina. Bosi, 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 tata, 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 sebo, gwe kabaka, gwe magulu nyondo, tata, gwe oliwo, gwe. N'olyokoga nja kongeza oluddoozi ne bw'otyo. Jawa obukodo bwa nnyoko. Nnyoko yali mukodo naawe okimanyi. Kati naawe owalabana nabwo. Jukira ku mulundi guno weetise Yesu. Amen. Gamba amina ya mpaka. Amen. Gamba ayi Yesu. Ayi Yesu. Ompa omukisa. Ompa omukisa. Ngenda kubeera omukisa. Ngenda kubeera omukisa. Eri bonna abaneetolodde. Eri bonna abaneetolodde. Lwaki togamba nti amina bwobanga okikkiririzaamu? Amen. Kakasa nti buli yakulinaana omwongerako vali. Buuza bw'obeera nabo wali agadde okuddayo okusoma. Kasita omanya nti omutwe gukyasaza, muwe chance asomere kululu. Namuwala wange lwe yampadde obujulizi teyasoma nnyo, n'aba n'omutima ogwo gwagala okusomesa abaana abamu n'abakwata ku mukono ne bamuyiwa ne bamukalabula ne bamuvumaavuma ate yabasomesa n'akabanga amaziga najanga wano. Enjiri gye tubulya n'emuzangamu amaanyi n'asigala ng'akola obulungi we butakolekekeka. Jolo yakomyewo n'obujulizi ng'abamu ku baana be yasomesa abaamukalabula omu yasazeewo amuzimbira ennyumba. Obujulizi bwe butunjagala nnyo buwulira. Nga wayita mu buzibu ng'okola obulungi oluvannyuma Mukama n'akusasula. Mbabuulira amazima, abantu abatukola obubi babuusa amaaso, sigala ng'okola obulungi Mukama ajja kusasula mu linnya lya Yesu. Amen. Katonda akuwa omukisa. Tunula mu Bible tumalirize. Tuli ku lwakumeka mulowooza? Lwa mwenda. Agambye atya? Nga bwe kyawandiikibwa nti. Nti? Yasaasaanya. Mm-hmm. Yagabira abaavu. Aha. Obutuukirivu bwe bwaluberera emirembe gyonna. Aha. Era oyo awa ensigo omusizi. Awa ensigo omusizi. Kano kalango. Ebintu ebimu ebijja mu bulamu bwaffe abooluganda si byaffe. Nsigo eyitiddewo nga Katonda alinga gaakandaba omululu gw'ono oba akyagulina. Kino kikyo kiikyo. Kati obuzibu bw'ototega matu nakyo n'okiteeka ku mumwa. Aga ayayayay. Guno n'omululu nga mukulu. Ebintu ebimu bijja nga nsigo. Nga ne bamala bagulira ekintu nga tekikutuuka manya. Yatula manya. Baagiyisizza gy'oli. Yongereyo. Ekyokubiri
kasito yambala ekintu nobera nga tokyalina ssanyu mukyo mu kifo kyokitereka kifuuse nsigo fulumya. Ekyokusatu, mu kifo ky'okubeerawo ng'okuŋŋaanya, beera n'endowooza eyegamba kanfulumye, waliwo ebipi ebirala ebijja. Amen. Bwe nagaba ente zange ezengebe ebbiri, nalinamu ab'amadiguli, sigenda kwerabira omu yali wa bugaalubindi. Yantunuulira bw'ati. Zoze nyini nga ziri eno wansi kati ate yandabira eno waggulu. Agamba nga service ewedde n'agamba naye ebintu ebimu byetagisaamu amagezi. Olina ente bbiri mu bulamu ate z'oba ogaba. Obuzi bwe tulina be bantu abatasomye nnyo. Nebintuukako ate ne nkaaba buto Yesu. Yesu. Naye ekiro ekyo bwe mba nsaba kiro ekyo ekyakka. Kumanya kwange mu Katonda ne kutoloka. Okubikulu okw'ekika ekya waggulu. Omukwano okumanya. Ne mpulira nga neeyongeddeyo mu Katonda. Mpa Katonda ekitiibwa. Leero nga wasanze ono yandabira mu bugaalubindi. Wonna gye mpita yatera okugamba oyo yali waffe oyo, oyo yali abeera waffe oyo. Yasokereye waffe ezenge bw'omugerageranya ne senfuma neddigulize tomwegomba. Nenve ezengebe ng'omwaka guyiseewo mazo gaba ente enatuuka mu kibuga omuntu omu yajjaako aba wuui enjagala nnyo abakaba nga basiga tebankanga nange nabikaabira mudda. Mukama ngambe nkuwe ente enzungu ne mubuza ziri ludda wa kubana nange ezange baali bazitwala dda. Ziri ludda wa nga sisobola zimusonyiwa ga Katonda muggulu. Waite emyezi nga mukaaga nga maze okufuna ezo ente enzungu ebbiri omuntu omu yampa ente mukaaga omulundi gumu. Wowe wowe mukama ngama kuwata mukanga eyo nayo wowe ne mugamba tuzitwala ziruwa omulala yampanya byenjogera bwebiri nga natanse kuwa bujulizi bujja kulumya omutwe kankwesonyiwe. Omulala yali weruwero bano benjogerako sinze mbasumba weruwero mukama nabagamba bampente nene bweti nzungu ne baluwawo ne bafiirwa ebintu. Vanyuma lw'emyaka ebiri ng'ebintu biggwawo ku makya saawa 11 maasula nansana nga mpulira emmotoka epaakinga vum neebuuza baani abakyamya waka kumbe emmotoka ekuba livansi ngambira kulinaanye nti yereese ente genda okuli abagulu banente nga bagijjayo omwami n'omukyala nga bafukamira tusabire tusabire taata twagaanira dde ente ezo yino tugirese be bampadde ate be bakaaba. Ndabye ente ekimu ku bintu ebitakyalina makulu gye ndi zente. Katonda agenda ba kusobola mugamba amen. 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 Siga ng'okozesa ebintu by'olina. Nkiwulira nga ke kaseera akaokufulumya ebintu. Bifulumye obulamu bwo tebugenda kusigala. Ekimu akasembayo zingako Bible yo. Katonda yawa Ibulayimu omukisa ate nga Ibulayimu ye taata waffe ow'okukkiriza yayina abakozi 13. Ibulayimu bwe yali afa n'ayita mutabani we n'amugamba mutabani situdde omukisa gw'ebintu byonna byenina ngukuwadde
n'abakozi ebikumi bisatu, yayina ebisibo by'ente, embuzi n'abakozi na byonna nabiwa Isaaka. Ekyasinze okuntiisa mu nnyiriri ezo, tulizikyalira omulundi omulala, Ibulayimu ng'amaze okufa addidde obusika bwe bwonna abuwadde omwana abadde amugondera. Ebyandikwa bigamba Katonda n'alabikira Isaaka. Jjukira afunye omukise wa taata. Katonda n'alabikira Isaaka n'amugamba, Isaaka nze Katonda wa kitaawo eyamuwa omukisa guli guli gwe yakuwadde nti nate nange ngenda kuwa omukisa. Katonda ayongereza ku muntu ayina. Ekikyantabula, Isaaka ayina, yafunye omukisa okuva wa taata. Nene Katonda agamba alinga amugamba nti ogwo mukisa kitaawe yagukuwadde, nange nayo ogwaye gwe nina okuwa. Isaaka ne bamugundako ebintu. Gamba amina mpulire. Amen. Isaaka bw'aba n'atera okufa ayita Esawu, Esawu wangi muzeeyi, jangu ngenda kusabira omukisa naye genda olete ennyama. Njagala kubuuza, Isaaka okusaba omukisa, sola okusaba ennyama ng'agisaba ani? Esawu. Isaaka yalina obwetaavu bw'ennyama. Omuntu alina ebisibo, lwaki yamusaba ennyama? Nga Esawu ne Isaaka, Isaaka akimanyi nti omukisa ogulangirira watekeddwa okubeerawo ekintu ekikalu nnyini kyo ekimuvuddeko, akiteekewo alyoke abeere ng'aweebwa omukisa. Mukama yabadde ambikkulira, yateekerawo ekiseera kino eky'okuwaayo. Ky'ekiseera we tugira n'ebintu ebikalu ne tubiwaayo ne tuguggyawo. Era Esawu eno bw'etuukanga ey'okuwangayo, sooka kirabira nti ndi Esawu gwe batumye, genda oyige ekintu ekikalu. Naye ng'akusaba Isaaka okusaba Esawu, Esawu oba Isaaka teyali muyala, yali ayina ebisibo, yali asobola okutta embuzi oba ente. Naye ku mulundi guno olw'ennono y'omukisa agamba, njagala ekiva gy'oli mu maanyi go mu kusalawo okwo okireete nkusabire omukisa. Katonda yali abadde ambikkulira, yateekerawo ekiseera kino mwe tujjira n'ebintu nga gw'osazeewo maanyi go ntuuyo zo okyeggyeko olyoke oguggyewo. Yimira ku magulu go. Kale teeka emikono mu bbanga egyo giweereddwa omukisa, omukoole nti Yesu, Yesu, emikono gyange gino, emikono gyange gino, eri eddoboozi lya wansi, emikono gyange gino, emikono gyange gino, giweereddwa omukisa, giweereddwa omukisa, na buli kye nnaakwatangako kigenda kulaba omukisa, okufiirizibwa kwonna. Yogeza buyinza okufiirizibwa kwonna kwe mbadde mpitamu, okw'ebintu ebikalu nga mbikuŋŋaanya ate ne biyiika, kikoma lwaleero, kubanga ntegedde nti ebintu kikozesebwa kyamaanyi. Makati gange naawe, makati gange ne famire yange n'eri abantu abanneetolodde. Ayi Mukama, ompe omukisa, ŋŋenda gukozesa okwesanyusa mu bulamu buno mu linnya erya Yesu. Sula eddoboozi losooke weesabire ggwe kennyini. Yesu ali wano, mpulira Yesu ali wano, ememe yange yimbo loyemba. Dobozi liongere kwa mubanga. Pulira Yesu ali wano, ememe yange yimbo luimbo. Pulira Yesu.
eddoboozi lyongereko obwengula bobuta Deboze. Kiriza. Mukama agenda kuwa ebikozesebwa. Zingula akamwako odiringana nsi ya moyo bebe yange Tule dobozi lokere kone mukama mugambe ngaziya nali agado koze sebintu ebikalu nyimbira Yesu ya rwane ntaro zange Yatula Yesu Yarwane Talosa Eze simbi azirwana Yarwana Yesu Yarwane Talosa Yimbira Yesu Yarwane Talosa Eze bintu yazirwana Yimbira Yesu Yatula Yesu Yarwane Talosa Yimbira Yesu Yarwane Talosa Yimbira Yesu Yarwane Talosa Yarwane Talosa Yarwane Talosa
zange talo zange rwane talo mukama talo rwane talo yako rwane talo zange rwane talo mukama rwane talo esomo biri azirwana rwane talo zange esomo yo yazirwana rwane talo esesimbi azirwana rwane talo zange zetwandi azirwana rwane talo rwane talo zange We sabiro gazizibwa gamba mukama mpebi ntu nabyo mbikozese. Saba embera gyoli muwetaga kisabira obulamu bwenfuna zo yobulamu bwo gyotonoba kumatizibwamu gyoba osabiramu
bwe wafira mu nsonyi bwe wafa mu nnaku ng'oli bwerere wasasula ebbanja lye nnali nsisobola Yesu kankwimusi kidem wandaga ekisabe wafiira mu nsonyi buli kyoyogerako kirowoozeko bwe wafa mu nnaku ng'oli bwerere waliwo ensonga lwaki yafa ali bwerere wasasula nyumyamu ne yesu okyali wakati mu saala yesu kankuyimuse wandaga omutima wandaga ekisabe wafiira mu nsonyi bwe wafa onnaku ng'oli bwerere yayina ensonga yagala okusasulira buli bbanja mwebaze Yesu kankuyimuse wandaga emikono mu bbanga ng'eyewaayo eri Yesu wandaga ekisabe wafiira mu nsonyi bwe wafa sasula ebanja nenali sisobola Yesu kankuyimuse sule ddoboozi lyo webazeeko ku Mukama nga tumaliriza Thank you Lord Thank you Jesus Where is We thank you Lord Where is We thank you Mukama tunalangirira ebigambo eby'omukisa ku bantu bo kubanga otaddewo tubyogere bitukirizibwe ku bulamu bwabo abali wano n'abali ku mikutu n'emmawanga mbasabira omukisa gwo ogugaggawaza mu by'omwoyo abagagga bangi mu bulamu obw'omwoyo bakyaliwa mizimu gye gibawa directions ez'enjawulo fere tugenda kubeera nga bo tugenda gaggawalira mu ggwe ne bamalayika be banaatulagiriranga ekyokkola nsaba omukisa ogwo nga tetuwunze mu bulamu obw'omwoyo n'obw'omubiri n'okunyweza essubi eddene ery'obulamu obutaggwaawo nsaba abantu bano mukama bagaggawaze mu kyalo ne mu kibuga weebalulwa omukisa gw'otuwa ogw'ekigambo kye tuwulidde ekituyamba okubalansinga obulamu obw'omwoyo n'obw'omubiri tuwe omukisa bawe omukisa bagaziye kitiibwa ettendo bidde gy'oli mu Kristo Yesu mwesabidde bino bonna ne bagamba nti engalo nga z'amaanyi otuleko wansi